Atemwatemu byaddala w'otunuulira akatambi kano akasaculatinga ku social media abasajja gye bajja bawambamu abantu ba Bobi Wine atemwatu oyinza okwenyamira naawe n'otya era ow'omutima omunafu ng'ali mu ggwanga erya Uganda era mwatu struggle eno aba yajabulira dda mu mbeera eyo ffe nga ab'emikutu egy'amawulire egy'enjawulo atemwatu oluvannyuma nze olw'okuleetera eggulire nga abakulu okuva mu France okuvaayo ne bagamba nti baagala okuwa Bobi Wine security basobole okubanga atemwa tubamukuumira ddala aleme kubanga afuna bizibu n'abantu abamwetolodde oluvannyuma olwa status ye okubanga atemwa tu yayambukira ddala mu nsi yonna era nga y'omu ku ba VIPs ensi betunuulidde okubanga beeyongerayongera okusitula omutindo ogwa demokulasiya mu nsi yonna ate naffe tuba vayo ne tuongereza okwo eddoboozi lyaffe ne tugamba nti byonna bikoleddwa Jeno Yoweri Kaguta Museveni naye ekituufu kyo kiri nti ebbanka luwa gye baleetedde mu bbaasa ne bajolekeza omukulu Bobi Wine pulezidenti w'abantu agiteekeko omukono asobole okuba ng'afuna bano aba security ate mwatu naffe tuvaayo ne tugamba nti omukulembeze singa kisoboka ng'amaze okwekenneenya bulungi ensonga zino yeetaaga ate mwatu asobole okubanga akola ki asobole okubanga saako omukono abasajja bano abafalansa bamuwe security olw'ensonga nti baba bamukuuma baba bamuwa intelligence ku buli kimu ekiba kiyinza otuukawo ne kiki ate mwatu kye baba bamulowoleza naddala abo abalabe be n'okuteekawo embeera nti bano abaana ba Eddie Mutwe abasajja abayiwawo omubiri okuuma Bobi Wine naye nga tebakikola professionally wabula bakikola olw'okuba nti bakuze naye olw'okuba nti muganda waabwe olw'okuba nti kyali waabwe bavudde naye mu buto era mu mbeera eyo oba otaasizza obulamu bwabwe kubanga essaawa zino abakulu bano obukambwe bwe bayina naddala abatibwa bulwa ng'otunuulira ka vidiyo ako ate mwatu oyinza okwekanga ng'ate bayinza za okuleka muntu yenna yeetoolodde Bobi Wine nga mulamu era ku PROJOURN Media naawe osobola oteekawo endowooza yo ne tulabika nti ate mwatu tweyongerayo okuba nga tuteesa ku bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.